Nyeba na government ngate tuyambye era ku bintu nabyo yayogedde. Teyayogedde da kugula kidongo. Ni abadongo bannange tulabye. Ne bannange singa badde nakasimu ka nabbanjono. Nali mukwida akasede sakalaba. Safuna ko yadde 10. Tokera president wabadde ayogeta tufuddeko yadde fa abadongo. Etwane tulabye ennaku. Ne kanedde ku WhatsApp ate nakola ki munnange. Kati bye twasigaliza tudda tukanula amaaso tudda ku WhatsApp ne twegeta era munnange. Ani oyo asumbu abannaye kyali kuwa musapu wano kulembo mbego tuliko. Senga Ani oyo ampita. Senga galebera. Ani oyo ampita. Nze muwala wa Mirako. Mirako ono wange wano wa bulijjo. Yes senga. Sayiso kulaba gundi ani Mirako. Kale senga. Ani senga sizenze ka. Ozena ani ati? Nzizena munnange. Munno? Yes senga. Munno ki yawe gozena yi? Senga. Nji? Omwami wange. Omwami wo? Yes senga. Nsanyisa okubalaba, nsanyisa okubalaba. Mutuulireko wano. Omwami atule mu ntebe kati gwa mutolo omukyano otatula mu ntebe kuba mulambo gwennaku zino. Bagalyo sitama ku baami bammwe. Twakwaba tubuulirira. Senga wankuza. Nakukuza? Yes. Webale kusiima. Ije. Muri mu mteno. Tulwana tusaze ndi wano ku WhatsApp ndi mukuyombesa president wa gwanga. Atate emmotoka zonna zonna nate abatina aputaputemu boda sadi yakazite milioni 15. Ifa abadongo yadde. Manje senga unali mudongo. Senga tuli munnaku njere. Namwe muli munnaku. Tuli munnaku. Loko daluno kyata tukoze. Ngata kiriyo. Tachiriyo. Zikamasega kwa musapu wango. Senga. Kakati. Kaka na ina kutoka tubuza ako. Ndio kusoka babuza. Oli muganda? Nze mbaluwa. Obaluwa? Abaluwa babuza kopango kope. Bagamba kopango. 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 Kopango mabel. Sibitegedde. Jabafukamira. Ali munali uze ni mukazi muganda. Mbani lofukamira. Kibawo kyogene nacho. Ekibula obale tombuzize nela tofude. Aze mnadi ati badde kyanyumya ne muwala wange ono ngati yandiyetedde oluvubuka. Ali ne buzibu. Senga musimye. Badde musimye. Mpozi zijjako nga bino ebyaffe byotegedde bino watamalaako bumazine badde musimye. Senga. Ono si wakusabirwa. Bannange. Mwana watu. Kumita embozi. Anti wengulu. Anti abengulu. Uwayo na Sudani. Aba wano tonyumya. Sudani guru ate ngulu wanene. Wali mulugwala. Mulugwala. Kwa kumbuza kopanga kope. Kopanga kope. Fumita embozi. Yesu wakusabirwa. Natenze totegera byoyogera. Kuni yaina gizigezi aga tukiya itogera tayoga byachi. Nze silike? Wado bitegera. Anti totegera. Totegera byoyogera. Togana na mbadde na muzuku. Okay, mwogele go on. Kati senga. Mbadde mayinto omusime naye biri nsonga ziri zo ngambyeko. Mu kisenge si wakusabirwa. Kiriya. Mwala wange ono namazi yajja nangamba owe yali tamalako yadde. Kati senga kankubulire. Abantu atabamalako. Tetwetaaga. Walefunye ko omusajja akolera ddala kiri. Nze mbadde mayita tamalako nze ngende mala okumugiraagira mwalinda bo bala. Leka nawe senga. Ebo gwomulembe gwagwako. Gwagwirako ddala. Kati omwami wange ono mukyasente kyomanya si wakusabirwa. Emere bajja tawonyirira. Kulaba nange onyirire ennaku zino. Nze nnenge senga zonna zinkulubuso gandi wa myaka 10 kumbe ndi wabi. Emirembe ampadde. Buli kimu kyoyoya leeta. Buli kimu kyoyoya leeta. Wanji mwana wange. Bannange ntunuulira ndabe. Nange kulaba. Naye senga okukusala kilimi muwala wo wooma. Muwala wo wooma. Yesu no kwanza tomonyi Luganda. Ni muwala wo wooma. Wooma kintu. Senga. Chechi. Natendeka. Senga. Wanji mwana wange. Munnange ono omwami wange. Yo oluvo nkugamba yeri na erigogofu nga oliraba. Nange ndiraba baba. Erinziri eryo. Ebiriko bino ebyasituka. Buli kimu ali perfect. Buli kimu ali perfect. Taina buzi. Nebyo mu tutanda buli ali perfect. Ali perfect senga. Okakasa. Byonna. Soko jira. Bino abikola bulungi. Senga. Si wakusabirwa. Ze badde ntesa omumpe mungende mugezi sendabo bamalako wano. Anaboneka senga. Si wakikola.
ogambye ki abo omenyedde ddala womutuukayo n'akunyumirwa n'omubbira ddala zeteekera tologezayinza okulalira ewange ndi mukazi mukadde naawe senga ekyemyaka tekiriiko ekyo oyinza omugezesa senga nonzibako ekintu kyange naye senge nonsonyiwa n'ebintu byogera nze teri kubitegeera naye kale nina kantu omu okukugamba wala wawooma kintu natendeka bulungi ne mwana wooma wooma wansi senga tatakulimbye nenga ne bwemba sibitegeera naye wooma tufa pepa zo kwanga mwana malako nenga pepa tayina senga anti kati gwe kyoba omanya omwami gwe nafunye buli kimu sente buli kimu yotegeza sente ayina alina akola mulimu ki si wakusabirwa akola mu banka sente diriwo omuganda omusoga ga sente diriwo bebana ababala cash wanji mwana wange mu banka wanji era tutuuse ageza ngenda kulya yoya buli kimu kyoyagala ngenda kulya nkoko buli kimu kyoyoya ndye chipusi balete ndete ekibumba balete pasika akusikalia akuti baleeta era badde onkazi kati gwe kyomanya akola mu banka mwana wange omwami ogwafunyeyo wagamye wanaamalako nemumpapula ayina matwaga abasajja balina sente kati senga omwami wange ono gwolaba akolanga GM mu Centenary Bank ogambye ki bana abazibala abo abazibala ofonye bitoro mwana wange yakasi sokolinde mwami wangamba GM sokonyonyole senga senge yagala kumanya game anti zokolanga game mu Centenary oyagala kumanya game njagala kutuwa ku sente pepa bangambe ina sente olinyongolo game kyotegeza nze game okolanga Getman nze oli Getman mu Centenary gwe kasere tokalabanga mu lugi mama nyabo labano